otya webale kubanga okedde naffe webale kubanga olonzeewo ffe naffe tukusuubiza nti tujja kuwa ekyo kyennyini kyotusuubiramu ekyo kyennyini ekijja okujja ku ddala wooli oluvannyuma nno olwoke oyambuke mwasuze mutya buli olumu omusinzira okubanga mutulaba puroguramu gyolaba Morning Link omukyala gwolaba ye Marjorie munsonyiwemu naye ebyo bibaamu omukyala gwolaba ku Top TV yo Marjorie Nabulime ennaku twolekedde 25 zokka ezibulayo okubanga tutuuka ku national celebrations ey'omulundi ogw'19 balamusizza nnyo good morning Kampala, good morning Uganda, good morning East Africa mugamba mutya mubale kubanga mulonzeemu ffe njagala okujjukiza nti ffekka abalina crystal clear verified information gyotagenda kubanga ofuna walala naye nga bingi nnyo ebigenda maaso mu ggwanga oba oliawo n'ebweru w'eggwanga Uganda lino njagala okutegeeza nti ekyogerwako Christmas etandise okubanga ebindabinda Christmas etandise okubanga esembera Christmas etandise okuba nga abantu batandise okuba nga beetegekera balima naddala bannaffe abacelebratingira mu byalo nga bo mu byalo gye kibakwatira families this time round it's a come together families zijja wamu nezisharingako byebiyiseemu omwaka biki ebibadde Kampala ate mu byalo biki ebiriyo abafiirolwono ne mugezaako okubanga mubakubagiza yebyo nno season gye tulimu ne bannaffe abakolera ebweru w'eggwanga batandise okubanga bayingirawo mpola kyovola bakati ebbugu mulitandise okubanga mweriri lingi nnyo mu kibuga Kampala oba oliawo n'ebweru w'eggwanga oba oliawo n'ebweru w'ekibuga kino Kampala gwatulaba nno otulaba okusinzira wano ku Makerere Kavule Bombo Road, Makaga P5 ku Christian Life Church njagala okujjukiza nti ne P5 ekyagendera ddala maaso leero lunaku lwakusatu ekyagendera ddala maaso ate jjukira njagala okujjukiza nti ne lunch hour special nayo ekyagendera ddala mu maaso bingi nnyo nno byoba osuubira mu programu eno Morning Link ebyemizannyo ogenda kuba obitegeera Champions League yabaddeyo akawungeezi akayise Manchester United Barcelona Atletico Madrid n'endala zagezezaako kubanga zisamba naye ezimu ku zo zaago byojja kuba obitegeera ebyo omudingidi wa Ssaabasajja waali nnyo ajja kuba naye akunnyonnyola ki ekigenda mu maaso eyo gy'ayitira gy'afeefettera amawulire agawano ne wali so nga ne wali w'eggwanga bingi nnyo ebigenda mu maaso mu ggwanga kiri mu ggwanga erya America ne North Korea bo bakyagendera ddala maaso buli omu okubanga alaga eryanyi nti anze nsinga sigwosinga ne bugenza okukyonooka olwaleero ate nga ne Russia eyingidde mu kintu kino nsonga kye kiyingizaamu egamba yeegasse ku North Korea okulaba nga basuuza America ekintu okulaba nga America bagikuba era essaawa yonna olunaku olwaleero olina okuwulira ekinaava eyo ojja kuba okitegeera bw'onooba weekumidde ku Top Television mukyala akubuuzaako enkya ya leero Marjorie Nabulime naye nga bingi nnyo ebigenda maaso mu ggwanga oba oliawo n'ebweru w'eggwanga akakiiko kali ka parliament koyinza okuyita constitutional committee olunaku olwaleero kateekateeka okusinkana president Yoweri Museveni olunaku olwaleero bagenda musisinkanira ki bagenda kuba naye ng'oboolyawo bamwebuzako ku amendment esinze okuteeka ennyo bannayuganda ku bunkenke 120 gy'oyinza okuyita togikwatako abantu abasinga ekigambo kibatera okubanga bakozesa ensangi zino n'olyoka nno okitegeera naye tebagenda mu mitingira mu parliament kyekikulu ekiri ku nsisinkano eno bagenda kugenda butereevu wali mu State House Entebbe oluvannyuma lino abantu bano babeeko bye babuuza omukulu ono lwaki yandyagadde amendment eno okubanga ekolebwa ye weekolebwa birungi ki bye tusuubira okufuna mu amendment eno ate bibi ki bye tusuubira nabyo ebiyinza okuvaamu mu amendment eno naye nze nandiwadde ekirowoozo nandiwadde amagezi nti amendment eno bweba ekwolebwa mufube okulaba mmwe ababaka baffe abatukiikirira mu bitundu byaffe eby'enjawulo nti murestoringa ate ne term limits we mujja ekkomo ku myaka ate mukomyewo ekkomo
ku bisanja omukulembeze w'eggwanga byalina okubanga akulembera eggwanga lyattu lino erya Uganda. Njagala kutegeeza nti ate kiri mu ggwanga erya Zimbabwe nakyo mukulu ono Robert Mugabe yagiddwako emmotoka ye endala, emmotoka ey'ekikungu. Emmotoka n'eno ebalirwamu biliyoni za Uganda 4.2. Mmotoka ki? Mmotoka eno ebadde eri bulletproof. Kitegeeza ki? Nga n'essasi we balimu kubanga ali mu mmotoka eno terisobola mutuukako, terisobola muleetako obulabe, terisobola muleetako obuvune. Ate nga gye buvuddeko omukyala Grace Mugabe ono abadde akaabira ddala nti banaye gavumenti empya bye yatusuubiza tenaba kubanga ebituwa. Kitegedde n'ekyo wowe obadde tokimanyi kyekyo kiri mu ggwanga liri erya Zimbabwe. Njagala kubanga neetooloolamuko katono nkomewo nyongera okuyisizaamu biki ebigenda maaso mu ggwanga oba oliawo n'ebweru w'eggwanga. Nakyo olina bulime kuzigirira Morning Link, kuzigirira Top TV, tovaawo ogenda kubanga ofuna buli kimu mu ddoozi yakyo. Good morning. Television, your family network. Mujje tubeeyo Mukama panga mu national celebration gwe jangu tubeeyo Mukama pangira abaana be 3 December twetegekere guno ogujja jangu n'ekirwadde kyo Mukama asobola basumba abalungi basabe naawe Tosuwa National Celebration 2017 olunaku lumu mu bifo bibiri ku Sunday nga 3 December mu kisaawe Kololo ne ku Christian Life Church e Makerere Kavule amaka ga P5 National Celebration. Oyanirizibwa mu Lanchawa Special eya Christian Life Church Makerere Kavule Bombo Road mu kibuga Kampala. Omusumba Jackson Senyonga yennyini agendanga kusabira mmwe mwenna abakozi mu mirimu egy'enjawulo nga mwe mulinawo omusuubuzi mu biti eby'enjawulo nawe ayagala emirimu gy'okola gibenga gyongera okulaakulana ng'olaba ebibala byagyo okutandikanga ku saa 6 okutuuka ku saa 8 jangu osabirwe jangu oyigirizibwe n'omusumba Jackson Senyonga mu Lanchawa Special ku Christian Life Church Makerere Kavule Bombo Road mu kibuga Kampala. Mandalagira buli kimone tukuna eyumba nabyabo obulimba mubeeyo twawabadda munajanira kuserusi mwenye tusinza zenkakasa mulijanira obujulizi nebuweebwa zenkakasa mulijanira obujulizi nebuweebwa Yesu wasenyonga kola. Television, your family network. Good morning once again. Njagala kuddamu kwaniza ku Top TV, njagala kuddamu kwaniza mu program Morning Link. Webale nnyo kubanga olonzeewo ffe wosinzira wonna okubanga wotulabira.
good morning bano bagambe bakoneko obagambe nti morning link etandise egendera ddala mu maaso tujja kuba nozinawera ssaawa 3 tujja kuba tukujjako engalo tujja kuba tukiwunzikiraawo n'oluvannyuma bannaffe abalala nabo bakwatemu Top TV egendere ddala maaso njagala kutegeeza nti ennaku z'omwezi rather ennaku tusigazaayo 25 zokka tubenga national celebration ey'omulundi ogw'19 ekyo ngenda kuba nkikujjukiza paka ku lunaku luli lwennyini olw'ennaku z'omwezi nga 31 kiki wali osuubira okubanga otuukako omwaka guno okikoze okituuseeko oba tosobodde okubanga okituukako ogwo si musango muzina ennaku 25 ezisigaddeyo to end the year. You can still make it, you can still have it. Okyasobola okituukako ekiruubirirwa kyo otya mu nnaku zino ezisigaddeyo kiddemu kiri kyewawandiika kyeweegamba mutima nti kino kyenjagala. You can still have it, you can still do it, you can still achieve it. Njagala kuzzaamu ssuubi nti okyasobola okubanga okifuna. Wabula kino kirowoozo njagala kubanga nkiwa abazadde abali eyo nti abaana bali mu holidays olina okubanga mukitegeera nti weetegereza abantu kibolekedde abaana bo muntu kibolekedde omwana wo kuba basinga twemalira mu kukola nti nonkeera nti ngenze bugenzi kukola naye ng'omwana kyomuleseeko tokimanyi. You don't know what this kid is watching. Bingi njejjukira abaana being a .com era abaana bagenda nnyo ku mikutu gino egy'empuliziganya gyoyinza okuyita social media kyayigako okimanyi. You need to control your children. Kwa Bible egamba nti train a child in a way you should go. Ekyo ffenna tukimanyi nti ne bw'aliba akuze aleme kuva mu kkubo eryo kikye wandyagadde omwana wo okuba gwalina kimubeeza gwalina kimuteekamu ogw'abasomesa gwawedde kati gwaffe gw'abazadde ekumalira ddala ebbanga lya myezi 2 mutuule n'abaana bammwe mwogereko nabo naddala abaana abatuuse mu age eri erina okwogerebwa nabo gyoyinza okuyita adolescence stage oba abaana babatiini bingi nnyo kati baagala bali mu age ya kudiscoveringa. Wandyagadde omwana wo ekintu akidiscoveringe ng'ava bweru ng'ate gwe maama wooli no twala obuvunaanyizibwabwo ate si maama yekka ne taata mutwala obuvunaanyizibwa ku baana bammwe. Enda kuba nno nga nkulekera munnange mukirise mwongerere ajja akuyisizeemu ebya sports engeri gye byatambudde Champions League engeri gye yatambudde n'oluvannyuma tukwatagane ku ssaawa zijja kuba 2 being Wednesday we are away from politics. Just expect the best. Good morning. Television, your family network. Life Day and Boarding Primary School Seta Bajjo yesomero lyokka mujjo twala omwana wo n'asomera mu mbeera eyeeyagaza. Omwana alabirirwa ng'ali ewaka. Balina ba metron abatendekeddwa obulungi okulabirira abaana era ng'omwana sekinnoomu afuna akaseera akamala ne metron olwo n'akula n'empisa ennungi. Abaana balya bulungi nga baweebwa emmere ejjudde ebiriisa era ne balya ne bakkuta. Essomero lifaayo eri ebitone by'abaana ebyemizannyo okuzina n'okuyimba ssaako n'ebyakatemba. Essomero ggazi bulungi era ng'abaana bazannya bulungi ekikkirisiza omwana okusoma ebitabo obulungi. Library empitirivu obulungi ejjudde ebitabo byonna omwana bye yaleetaze okusoma obulungi. Abasomesa batendeke ate nga balina omukwana eri abaana. Ebisale by'essomero birungi eri buli muzadde. Essomero lirina amazzi amalungi ssaako ne DSTV abaana gye banyumirwa mu biseera byabwe eby'eddembe. Essimu noti 7 noti 6 99 5 7 oba noti 7 5 12 23. Life Day and Boarding Primary School Seta Bajjo.
embaga yaffe eyawamu eya mass wedding eyasoose okutegekebwa ku Christian Life Church yekyasinze okubeera ennene ate okukola ebyafaayo gwe abagole lukaaga lulambirira ku lunaku lumu ne bagattibwa muvumbo obutukuvu olwateddako kakati gwe omwami oba omukyala nga muli wamu nga muli eyo temunnagattibwa oba gwe yakalaba mwana muno ng'oyagala okwetwalira obufumbo obutukuvu ekyamagero kyo kiikino ekkanisa ya Christian Life Church Makerere Kavule n'omusumba Jackson Ssenyonga bakuleetedde embaga eyawamu ey'omulundi namba 2 ey'okubawo nga 3 Desemba 2017 teweeraliikirira kintu kyonna anti gawuni eri abakyala ne suuti eri abaami gattako keeki ne receptioni byonna bikoleddwako ekkanisa ya CLC mu nkuŋŋaana za P5 mu lunch hour ku reception ya Top Radio ne mu saavisi zonna eza Sunday eza Christian Life Church okumanya ebisingawo 0704 55 422 kanjikuddiremu noti 704 554 noti 22 kanjikuddiremu noti 704 554 noti 22 tukuze obufumbo era weetwalire ekkula ly'obufumbo obutukuvu. Mama wange yantwala. My mother took me to Kubbiri. Omanyi oba omuto followinga mama wo kyagamba. Kati we nafuna olubuto. So when I conceived, ne basaba 1 million nga ogenda kugula bus. they asked for 1 million to buy a bus. Nenkwata 1 million nenjitwalayo. I took 1 million there to that shrine. Nam prophesyinga ku lubuto. This false prophet prophesied over my pregnancy Tingenda zimbe eddwaliro mu America that mwana I wange will- gyagenda okuli. Top Television, your family network. Entonces, hoy lo van a arropar 3.000 seguidores. 3.000 sportinguistas que se hacen presente aquí en el estadio del equipo azulgrana. Obwa accidenti kale twongera okubanga Jamiru tukusabira oli awakamanyi oli ku Top Television akadde kano tugenda maaso n'okubanga tukusabira ate osobola okubanga osuuka bulungi nnyo nyini ddala osobola okubanga okomawo okakalabya emirimu gyo kale no mwena abagyekumiddeko mwe bali kugifuula namba emu bajukiza 3 Desemba tuli mu kisaawe Kololo ne ku Christian Life Church mu the National Celebrations ya mulundi gwa 19 omwaka 2017 nga tugusiibula ate nga twaniriza 2018 sawa 2 ez'okumakya ate okutuuka ku saa 12 ez'enkeera ku makya kale nno n'olwekyo bije bibeerayo mubimanyi wabeerayo okusaba okutendereza okusinkana Mukama Katonda ate n'okusanyuka naddala mu bikujjuko ebyokusiibula omwaka fireworks tubeera naye bulungi abo bayimbi ba gospel sibala kubanga teriyo muyimbi yali agadde kusuwa the national celebrations bonna beetegekera national celebrations n'olwekyo genda maaso n'okubanga ate naawe ogyeteekerateekera osobola okujja mu the national celebrations ey'omulundi guno lunch hour special saa 6 okutuuka ku saa 8 mande okutuuka olunaku olwokutaano kitegeeza n'olwaleero olunaku olwokusatu gyeri bulungi nnyo ku Christian Life Church Makerere Kavule Bombo Road. Tugenze butereevu mu nsonga y'ebyemizannyo olunaku olwaleero titugenda kutunula nnyo ku nsonga ndala nnyo tugenda kuba twetegereza ensonga eza UEFA Champions League kubanga wetwogerera tiimu zammwe ezamaze okubanga zeesogga oluzannya olwa tiimu ze 16 ezimu ku ezo ezirabika nti z'amaanyi. Manchester United olunaku olwajjo yasisinkanye obaoliawo koyinza oyita akaseera akazibu kubanga singa obusajja bwa CSKA Moscova bwamukubye ggoolo nga 5 ate abasajja bali aba tiimu emanyiddwa nga FC Baso ne bawangula omupiira gwabwe nabo ku ggoolo nga 3 bwe batyo oba ebbiri ze bawanguliddeko omupiira Manu yalibadde esigala mu kibinja naye bwetyo nga bwenna kugambye olunaku olwajjo nti Manu ejjagera maaso n'okuwangula omupiira ogwo era bwetyo yasobodde okubanga eguwangula gooza wadde 2-1 nga bwenna zikuwadde wano nabadde kolekiti kye tuyita kolekiti score eri mu kapapula kyabaddewo over yabaddemu gologolo yabadde okubanga ate ebintu
bitambula. Bwetyo tiimu y'abanaffe aba CSK Moskova ye yasoose okulya empanga nga buli omu n'alowooza nti oboolyawo bagenda kuwangula omupiira guno nga bwe babadde beetaaga kubanga mu dakiika 45 zokka bwe batyo omuvubuka ayitibwa Vetinho yabadde amaze okuba nga abateebera egool. Omusajja okuva ali mu ggwanga lya Brazil wa Russia yabadde abateebedde egool. Ate bwetyo Manchester United bwe bakomyewo mu kitundu ekyokubiri yabadde Romelu Lukaku nga bw'olabaawo n'omuvubuka gwe bayita Marcus Rashford ku TV abwe batyo basobodde okuba nga ate bagenda maaso oboolyawo mukwano gwange n'okuba nga ate bagenda maaso n'okuba nga bateebera ttiimu ya Manchester United. Dakiika 64 n'enkaaga na space ya dakiika 2 Manchester United mwe yasituwalingidde omupiira nesobola okuba nga ate eyitawo ogenda ku luzannya oluddako. FC Baso abagiwangulidde omupiira yabadde omuvubuka oli gwe bayita Erinousi eyatebye goolo mu dakiika ey'okutaano ne Obarini eyatebye goolo mu dakiika ey'omukaaga. Bwetyo mu dakiika y'enkaaga-mu-etaano bwetyo ne bakuba Benfica wakawaayo mu Estadio da Luz mu kibuga Benfica eky'eggwanga ly'abanafu aba Portugal era bwe batyo ne bagenda maaso n'okuba nga ate bajabiza neemalako ekibinja emipiira 6 teyafunyeyo kabonero n'akamu ttiimu y'abanafu aba Benfica bakunkumudde nkunkumula emipiira gyonna. Bwetyo Manchester United yakulembedde ekibinja ku points 15 ate ttiimu ya FC Baso neekwata ekyokubiri ku points 12. CSKA Moskova neekwata ekyokusatu yagenze mu UEFA Europa League ku points ziri 9. Gurupu B goba gurupu endala mwabaddemu emipiira egyasobodde okuba nga gisambibwa. Mwenzijukira nti abanafe aba PSG bakubiddwa omupiira kwabadde kwesasuza kulungi eri ttiimu ya FC Bayern Munchen bwe yabakutte ne bakuba egoozi abadde 3-1. Nzijukira bulungi omuvubuka gwe bayita Robert Lewandowski mu dakiika ey'omunaana yalaze nti bannannyinimu bamaanyi nnyo ate bw'atyo mu dakiika eya 37 Tolisso n'ayogerako ne zibeera 2-0. Olwo nno mu muvubuka ayitibwa Kylian Mbappe mu dakiika ya 50 yasobodde okugezaako okugattako oba okuteeba ku goolo ey'abanaffe bali aba PSG naye tebyabayambye. Bwetyo ttiimu eno eya omuvubuka Tolisso yagasseeko ku goolo ya Bayern Munich ne zibeera 3-1. Olwo nno omupiira ne gugwa eddakiika 9. Nzijukira abavubuka ab'amaanyi mu ttiimu ya PSG kumpi bonna babaddemu nga bwe mubamanyi okuli Neymar eyagula obuwanana Mbappe mugambi yateebye ne Cavani bamuleeseemu kaawo asobole okuba nga akwasaganya ekintu naye ng'ekintu tekikyadangulu okulaba nga buli kimu kitambula. Kale nno bwe batyo nagwo bwe gwabadde. Celtic mu kibinja kyekimu yalumbiddwa ewaka wali mu Glasgow naye kubwa abasajja ba Anderlecht eggoolo yabaddemu ku bwerere yateebedde omuvubuka gwe bayita Simanovic yagenze maaso n'okuba nga agiteeba naye tekyayambye ttiimu y'abanafu aba Anderlecht kubanga ate eyitawo okugenda ku luzannya olwa kikopo ekya UEFA Europa League olw'ensonga nti head to head yaabwe ne awe goal wasole ne goal z'abanaffe bano aba ttiimu emanyiddwa nga eya ttiimu y'abasajja bano aba Celtic ze baateeba zabayambye nnyo okuba nga ate bakwata ekifo ekyokusatu. Bwetyo ttiimu ya PSG mu bibinja byonna emipiira egyakazanyibwa bakamalayo ebibinja yekyasinze okuteeba goolo nnyingi. Yateebeddwa goolo 25 ate neeteebwamu goozi 4 zokka ekitegeeza nti yeyina enjawulo ennyingi ya goozi 21 sayidi yawo mu UEFA Europa League. Barcelona zabadde goozi 2 Sporting Lisbon goal 0 oba 0 bwatyo yabadde Paco Alcacer mu dakiika eya 59 n'omuvubuka Yeremi Murphy yekubye akatimba. Jjukira mu kisaawe kya Estadio Camp Nou we yali asambira omupiira sizoni ewedde ng'omuzibizi wa Barcelona ati neyegatta ku ttiimu eya Sporting Lisbon ate mu kifo ky'okubazibira yabakubye bukubi katimba. Juventus yakutte ttiimu y'abanaffe aba Olympiacos n'egikuba egoozi 2-0 Juan Cuadrado mu dakiika ya 15 n'omuvubuka oli gwe bayita Banandishi mu dakiika ey'e89 okukakkana nga bawangudde omupiira banaffe aba ttiimu eyo emanyiddwa ng'ate eya Juventus. Olwo nno ne bagenda mu maaso n'okweyagala mu kifo ekyokubiri. Barcelona yeyakulembedde bwetyo points ziri 15 ate banaffe bano aba ttiimu eya Juventus ne bakwata ekyokubiri ne bagenda maaso n'okuba nga nabo
bayiseewo sayidi eri okwegatta ku Bayern ne PSG nga PSG yakulembedde Bayern nebeera mu kyokubiri emipiira bwegityo bwe gyatambudde ate sayidi eyo emipiira emirala egyasambiddwa Chelsea goal emu ku emu ne ttiimu y'abanafu ba Atletico de Madrid nzijukira bulungi omuvuka gwe bayita Stefano Savic yeekubye akatimba akabadde akekyenkani ku ggoolo y'omusambi we gwe bayita Saul Niguez eyabadde ayambye ttiimu ya Atletico Madrid yabadde yeetaaga obuwanguzi obwo okufana okuwona okulaba ng'esigala mu kikopo kino era bwetyo oluvannyuma lw'okuba nti yakkiriza ate yo ttiimu ya Roma yasobodde okuwangula omupiira gwayo ku ttiimu ya Karabaga eggoolo zabadde 2-2 bwetyo Roma nesobola okuba nga ate ekulembera ekibinja ky'abanafu abo aba ttiimu emanyiddwa nga eya Chelsea nekwata ekifo ekyokubiri bayenkanyiza points 11 naye Roma nekulemberera ggoolo oba ng'oyinza okugamba goal difference ennungi nesobola okuba nga ate ekulembedde ekimeeza sayidi eyo lunaku olwaleero kikopo kyekimu ekya Europa League wagenda kubeerayo emipiira mingiko ttiimu ya Maribo egenda kukyaza Sevilla omupiira Sevilla bwe yeetaaga ennyo okuba nga etangaza emikisa gyayo egy'okuyitawo kyensuubira nti era ejja kuwangula kuwa kapapula gukwate over ejja kuwera bulungi nnyo ttiimu ya Liverpool egenda kutunka ne Spartak Moscova omupiira ogwo Liverpool nayo erina ogusamba nga gwakufana kuwona gwakwegendereza olw'ensonga Spartak Moscova singa ebaako nekyekola oba oliawo eyinza okugezaako okuba nga ate ekendeeza ku mikisa gya Liverpool gyendowooza nti Liverpool yo oba oliawo emikisa gyayo egy'okuyitawo gyatangaala nnyo mu mipiira gyayo egyasembayo bwe yakuba ttiimu ya Maribo eggoolo ezaali ziwererako ddala sayidi eyo kale no omupiira emirala egenda okubeerayo fakiti omupiira ogwo muguwe ttiimu ya Liverpool oba owakapapulo osobola okwesiga ennyo goolo mu mupiira ogwo ejja kusobola okubaamu Feyenoord Rotterdam egenda kukyaza ttiimu ya Napoli yeetaaga omupiira ogwo naye Feyenoord yesembye wansi ku kimeeza teyinayo kabonero teyagala ku bintu byatuuse ku ttiimu ey'abasajja aba Benfica kugituukako okuba nti temaliriza empiira mukaaga nga terina kabonero so suubira bajja kuteekawo omutindo ogw'amaanyi omupiira ogwo gusobola okugwera mu draw olunaku olwaleero naye nga si birungi kubanga Shakhtar Donetsk nayo yeetaaga omupiira guno olunaku olwaleero ogwa Man City basobole okuba nga ate bayitawo ogenda ku luzannya oluddako kubanga Manchester City yasobola dde okuba nga ate yo eyitawo neyeesogga oluzannya lwa ttiimu ze-16 oluvannyuma lw'okuwangula buli mupiira ogwagiyita mu maaso nzijukira bulungi nti n'egimu ku egyo kuba Napoli home and away ekintu ekyagenda mu maaso n'okuba nga ate kirongoosa emikisa gyabwe era bwe bati bali mu round of 16 Shakhtar Donetsk bwebeera ewaka wali Donetsk mu ggwanga ly'abanaffe aba Ukraine omupiira ogwo gutera okubeera ttiimu etera okubeera ennungi ennyo erina abalenzi abamanyi okupasinga omupiira kyensuubira nti olunaku olwaleero omupiira guno mugusuubire mu over gologolo ejja kubeera mu guwa kapapula naye abanaffe aba Man City sisuubira nti bajja kuteekawo ku ttiimu yaabwe ey'amaanyi kubanga bayitawo era nsuubira nti omupiira guno Shakhtar Donetsk egenda kuwangula eggoolo 2-1 abasobole okuba nga ate bayitawo ne ttiimu ya Man City RB Leipzig olunaku olwaleero wali e Germany mu kibuga Leipzig mu Red Bulls Arena egenda kubeekyaza ttiimu ey'abasajja ba Besiktas ettaka eyayitawo dda mu kibinja kyabwe ogenda ku luzannya oluddako olw'ensonga nti yakuba banne waayo nekulembera nga bano ne bwebawangula emipiira gyombi buli omu agenda ku points 9 ate bwe batyo Besiktas nesigala eri ku points za 11 bwetyo Leipzig erina ku bavuka abalungi bomanyi Forsberg omuvuka Timoli Mane na Bikeita basobola okiyamba okuwangula omupiira ogwo olunaku olwaleero kubanga egwetaaga esobola okugenda ku luzannya oluddako olw'ekikopo ekya UEFA Champions League mu mupiira mu kibinja kyekimu FC Porto ekyaza ttiimu wali mu Estadio de Dragao ekyaza ttiimu y'abanafu ba Monaco omupiira Monaco gwe yeetaaga ennyo kubanga Monaco nayo y'emu ku ttiimu ezitannaba kukola bulungi yadde nga ttiimu eyo suubira nti nayo yeetaaga okufunayo akabonero omupiira guno ogwa Monaco ne ttiimu y'abanafe aba FC Porto ngusuubira mu draw y'emu oba 0-0 so n'olwekyo nsuubira nti naawe Besiktas ejja kuyitawo ne ttiimu ya RB Leipzig Real Madrid etalina kyenoonya yayitawo dda egenda kubeetugga ne ttiimu ya Borussia Dortmund omupiira gwensuubira okuggwera mu draw ate nga ne Tottenham Hotspur egenda kutuuka ne Apoel Nicosia omupiira gwensuubira Tottenham Hotspur okuwangula eggoolo ng'emu ku bwereere ennaku zino si emu ku ttiimu eziwangula naye nga kyensuubira tibajja kuwangula olunaku olwaleero olw'ensonga gumbayambako okuddamu okusitula omutindo gwa ttiimu yaabwe banafu aba ba ttiimu emanyiddwa nga ate ey'abasajja bali
aba Tottenham Hotspurs. Kale no bwetyo emipiira egyasobodde okubanga gizanyibwa n'egigenda okubanga gizanyibwa era nga ge mawulire agagenda maaso n'okubanga gyegali. Abasajja batendereza mutindo gwa tiimu yaabwe. Amawulire gali awo, tiimu zeewaana okuba nti zayiseewo, kati tulinda ziyitawo olunaku lwa leero ate tulindirire akalulu kanagenda maaso n'okubanga kakwatibwa. Tujja kuba nako tugenda maaso n'okubikutuusaako bulungi nnyo. Nnyini ddala Sekafa ye yawumuddemu, waliwo ambuuzizza wano nti ate Sekafa yawumuddemu naye we yawumulidde eggwanga lya Zanzibar lyabadde likubye Rwanda 3-1. Kenya nekola draw eya 0-0 n'eggwanga erya Libya saidi eyo eggwanga ly'abannaffe aba Kenya. Giddamu olunaku lwa kutaano kubanga leero n'olunaku olw'enkya tewali mipiira gyonna gigenda kubanga gizanyibwa mu Sekafa. Semwogere Mukiibi Omugave mbaddewo nnyo kuba munange Jamiru Waswa Senkai ne ttiimu eya Morning Link Sports okuli Faruk Kato ku kamera, producer wa Morning Link Sports Brian Ziwa, ate nyomukulu Jordan Kiryowa, saako ne Katongole eri mu TX okusobola okubanga ate buli kimu nga bw'okiraba bwekitambudde. Mbajjukiza lunch hour special mugende maaso n'okubanga ate mujja saa 6 okutuuka ku saawa 8 kuba kusaba okubasomesa, okubawa obukodyo obw'okugenda maaso n'okukulaakulana n'okwasaganyamu ebyenfunayo bibeere nga ate binyirira nga bw'obyetaaga. National Celebrations 31 December mu kisaawe Kololo mugende maaso n'okubanga mweteekateeka mu mbeera yennyini musobole okubanga ate mujja okubaawo the National Celebrations. Mwe tusibulira omwaka gwe tulimu kati tujja kuba tusibula 2017 ate twanirize 2018 mu kusaba, mu kusanyuka ate mu kusinza n'okutendereza. Pastor Jackson ne Senyonga aba Christian Life Church Makerere Kavuya ku Bombo Road be bateesiteesa ab'okuntikira be bakulembera abasumba bonna abajja okubaayo abayitirivu. Abayimbi ba gospel Bosibala ate Fireworks mumumanyi ate agulibwawo ku the National Celebrations era National Celebrations yesembayo kubanga ate ekuba Fireworks. Mukama Katonda ngenda musaba abankuumira ate tusobole okubanga tukwatagana olunaku olw'enkya mu Morning Link Sports. Semwogere Mukiibi Omugave gemanya gange tova ku Top TV. Omudingidi agenda kubajja n'amasuuge ate oluvannyuma mwana muwala Amajoli Nabulima agenda kubakomawo n'ensonga y'olunaku. Television, your family network. Mujje tubeeyo Mukama panga mu National Celebration gwe jangu tubeeyo Mukama pangira abaana be 31 December twetegekere guno ogujja jangu n'ekirwadde kyo Mukama asobola basumba abalungi basabe naawe Tosuwa National Celebration 2017 olunaku lumu mu bifo bibiri ku Sunday nga 31 December mu kisaawe Kololo ne ku Christian Life Church e Makerere Kavule amaka ga P5 National Celebration. oyanirizibwa mu lunch hour special eya Christian Life Church Makerere Kavule Bombo Road mu kibuga Kampala. Omusumba Jackson Senyonga yennyini agendanga kusabira mmwe mwenna abakozi mu mirimu egy'enjawulo nga mwe mulinaawo omusuubuzi mu biti eby'enjawulo naawe ayagala emirimu gy'okola gibenga gyongera okulaakulana ng'olaba ebibala byagyo okutandikanga ku saa 6 okutuuka ku saa 8 jangu osabirwe jangu oyigirizibwe n'omusumba Jackson Senyonga mu lunch hour special ku Christian Life Church Makerere Kavule Bombo Road mu kibuga Kampala. Mandalagira bitu mone tukuna eyo bana byabo bulimba mubeyo twawabada munajanira
munijanera obujulizi nebuweebwa senkakasa munijanera obujulizi nebuweebwa yesu wasenyonga kola embaga yaffe eyawamu eya mass wedding eyasoose okutegekebwa ku Christian Life Church yekyasinze okubeera ennene ate okukola ebyafaayo gw'abagole lukaaga lulambirira ku lunaku lumu ne bagatibwa muvumbu obutukuvu olwateddako kakati gwe omwami oba omukyala nga muli wamu nga muli eyo temunnagattibwa oba gwe yakalaba mwana munno ng'oyagala okwetwalira obufumbo obutukuvu ekyamagero kyo kiikino ekkanisa ya Christian Life Church Makerere Kavule n'omusumba Jackson Ssenyonga bakuleetedde embaga eyawamu ey'omulundi namba 2 ey'okubawo nga 3 Desemba 2017 teweeraliikirira kintu kyonna anti gawuni eri abakyala ne suuti eri abaami gattako keeki ne receptioni byonna bikoleddwako ekkanisa ya CLC mu nkuŋŋaana za P5 mu lunch hour ku reception ya Top Radio ne mu saavisi zonna eza Sunday eza Christian Life Church okumanya ebisingawo 0704 55 4 22 kanjikuddiremu noti 704 554 noti 22 kanjikuddiremu noti 704 554 noti 22 tukuze obufumbo era weetwalire ekkula ly'obufumbo obutukuvu. Top Television, your family network. Top TV eddoboozi lyange n'amanya nze aligawesa Rotarian aligawesa Muwonge Sylvester kamya okulebera sikugwa nsisinkano teba yalumu omumalirivu ennyo alinganga muwogo akatoko kamuwogo kasirire bwe katokota ntandise nagano Dokita Sitera Nyanzi mumumanyi bulungi kawandula bigambo mu kibuga Kampala avuddemu omwasi bw'atandise okuwesiba ku Patrick Amuriat oyo ne yawangula Mugisha Muntu nga wenjogera yesenkagale wa FDC omujja Patrick Amuriat Sitera Nyanzi amwesibyeko mu ngeri eyokwagala okukola obufumbo kinajjukirwa nti Sitera Nyanzi Patrick Amuriat ne Sitera Nyanzi bombi sibalina baana kale nno basala amagezi n'entotto okulaba ng'enteekateeka eyo namutayika gy'oyinza okuyita sinziggu ebangibwawo omwana alabike bajje mu P5 basabirwe n'olulala ebintu bitambule bulungi ebyo bivaako Mengo ekkiriza ssemateeka akwatibweko ennyingo zonna zitereezewe bafikisingemu bo kye bagamba mu kye bayita ekya federo mwasiseyo mutya abandaba bannange abali ku Top TV abali ebusujja mbagala nnyo abali ettongolo mbagala nnyo mukyala Jennifer Musi omukulu executive director wa Kampala abali muwuwa tubagaliza birungi bingi emunjagaliza ne Paulo Batte mu kityo and Kampala Advocates naye yeekuumidde wabula waliwo omutaka Kayira Gajule akulira ekika kye Mbogo ate omukubiriza olukiiko olw'abataka ali ku Top TV inamulabyeko munadde mu lukiiko lwa Buganda neŋŋandi weebale byeyogera ensonga ngenda zikwata kisajja kikulu ne mugamba ng'oluddewo okumanyiza ensonga ezikwatibwako kyesimba Kasujja Charles Mayanja ne banne eziri awo ne Musebuka mwasiseyo mutya enkya ya leero mbabuzizaako abali enaakulabye ne Nansana ti mwasiseyo mutya kagwa nabira nnyo kityo omuto wange ate mu ngeri eyo
ne maama omwerufu ali ku Top TV enkya ya leero muwulire bino. Joseph Tambala Mirundi ayina byonna, buli kintu akikola nnyo, ayina kye bayita nnyo mu ye. Anti wulira bino, ayiiya nnyo, awandiika nnyo obutabo, ayogera nnyo, naye anywa nnyo. Mwasuzeyo mutya nze muwoge omudingidi wa Ssaabasajja Kabaka kasinzire wano ntumire ku Stella Malisi Nsuube Stella Alex Bagala Mutale ku Nkubi Street muyingo muzukulu n'abalinga abo abekumide ku Top TV ekya ya leero. Ebyo obivaako Mugabe doza kankomo naye oluvannyuma lw'akayimba kano nga n'emmombo ebusujja bwa tuninga ne Kawesironi muna FDC Kawesironi nga kwali ku mukutu atumbudde ne Mutebi ekiteezi ewembaawo agamba atya enda mwogo yezaala abalungi n'ababi mwoyo mulondo gwoyagalanga kukulondoola sondanya yatwawula nandize nezivuga Babu Kigontu ku Shamba Complex jambo sa waliwo madamu Mukani Geno Adewe ya Palozias Complex Mwanda Road kulamusizaako ate wenvaawo nembuza ku mukulu Steven Dunstan Busurwa Junior agabire nnyo Steven Dunstan Busurwa Senior nga nena kwa 25 zibulayo okutuka ku kyetuyita national celebrations ezoteekateeka namutaayika ez'okusaba ekololo na wano UP5 eyida essomero liryeri baliyita koodi ayisukulu liri mu mukono omwo genda owandiise okebere abaana bakole interview n'ebiringa ebyo. Mugabe mwami museruka yako mayanja atatu wano wulirawo nnyo. Mugabe bamusobodde omuggyako emmotoka ez'ekikungu n'entambula awo edalalalawo n'emugibwako wabula abadde ayita mu kibuga Harare n'akwatibwa jaamu n'agamba bw'ati obukulembeze obubi obuliko buleredde jaamu mu kibuga. Kale nno Mugabe bw'aba jaamu nga atandise omukwata mu kibuga ebyo byampuna nga omwana akiise nnyina mwasuze mutya abandaba bo abawala abali mu kibuga wano boyinza ogaa nti ebijuujulu si basanyufu lwa nsonga y'abasama abazza sofa abakatuuka kuno tebalina ssente gwe wawa ebivulu bye bagendamu abaana b'obuwala batuuka eyo ne baziga bakyabajja okukwasaganya ensonga ng'ensonga tebazikutte kisajja kikulu kyoyinza okwogerako. Munyamunyabawo kyebagulanga omunya bwerira munyale beera feya bawo tebagulanga obudde bwerira munyale munyamunya. Kale nno Charles Mayanja nyongera okubuuzaako omukulu w'embeze w'ekika ky'Engeye n'ensi ino kimanya nti yooyo Lukwago Elias Salum aba DP bamuganye anti yerodi meya wa Kampala bamuganye okuteeka ekimuli ku mugenzi bali ku ddembe Joseph eyafudde era mu ngeri yemu tebamwanjudde ng'ali mu kyaki ne mu kuziika kwennyini ng'entabwe eva ku kugobaddeko mbabazi abadde omuyambi we mu woofiisi ate bw'amaze omugoba ne bamubuuza kino nakiri lwaki ogobye oyo bw'atyo n'akala amaaso n'agamba nze gwe mbangobye nze mba mugobye naye Lukwago tojjanga kumala gagoba abakozi mu kitongole ate nga si kikyo waliwo ko ne Ssebana Kizito omugenzi waliwo ko bakagwa waliwo bangi nnyo basebaddala kakati omukozi omukwata wabula Lukwago olwaleero alinnyo ennyonyi agende mu kibuga Nairobi awummulemu olwa stress emuliko enene bwetu mu kibuga Kampala. Sijja kuba munyomi wa bakama bange naye anzikiriza eggulire lino Stephen Kiprotich ono muddusi talina
sente ze yafuna n'obudalidali bwazawangula n'ebirala talina kyazikolamu ye abuuza mumpe ku magezi wofuna sente nyingi ozikolamu ki nange muwagano ankubire ku 0782 234 tuwayemu tunagenda okunzika embozi ng'ategedde kikyalina okukozesa sente bwe ziba nga zimuyitiriddeko essimu yange ey'omungalo 0702 0M 262 ngande 0702 011 262 ne 0782 20 34 75 782 234 nze muwonge nze mudingidi nze kulebera sikugwa Steven Nabende mu Teachers Circles Union joyinza okuyita wali mu sako nkulamusizaako ne tiimu yonna mbagamba nti kyesimba ekyali simayanja sebulolo nkubuzizaako naye Kasule Buwembu yeetagamba okwo n'abazzukulu tebagenze naye ye yagenze yeko oluvannyuma lw'okulya enguzi eyekiyinde bwetyo ne aligawesa n'amutwaliramu ng'afunye emitwalo 88 zokka njagenda miramulule Ssaabasajja Kabaka ali ku kasukira efumu oba amazzi ndigibakisa amanyo n'enjigaaya nzondabiranga ddala gunda semunywa nze musajjawo aligawesa muwonge nze mudigi Television, your family network. Mujje tubeeyo Mukama panga mu national celebration gwe jangu tubeeyo Mukama pangira abaana be 3 December twetegekere guno gujja jangu n'ekirwadde kyo Mukama asobola basumba abalungi basabe naawe Tosuwa National Celebration 2017 olunaku lumu mu bifo bibiri ku Sunday nga 31 December mu kisaawe Kololo ne ku Christian Life Church e Makerere Kavule amaka ga P5 National Celebration. oyanirizibwa mu Lanchawa Special eya Christian Life Church Makerere Kavule Bombo Road mu kibuga Kampala. Omusumba Jackson Senyonga yennyini agendanga kusabira mmwe mwenna abakozi mu mirimu egy'enjawulo nga mwe mulinawo omusuubuzi mu biti eby'enjawulo nawe ayagala emirimu gy'okola gibenga gyongera okulaakulana ng'olaba ebibala byagyo okutandikanga ku 6 okutuuka ku 8 jangu osabirwe jangu oyigirizibwe n'omusumba Jackson Senyonga mu Lanchawa Special ku Christian Life Church Makerere Kavule Bombo Road mu kibuga Kampala. Mandalagira bicho mone tukuna eyumba nabyabo bulimba mubeyo twawabada munajanera kusero simwenye tusiza zenkaka samuli janera obujulizi nebuweba zenkaka samuli janera obujulizi nebuweba Yesu wasenyonga kola
omusumba Jackson ne Eva Senyonga aba Christian Life Church Makerere Kavule Bombo Road bakwaniriza mu kusaba kw'okuyita mu kiro kwa kutandika essaawa 12 ez'akawungeezi era ng'emiryango gitandika okuggulwawo ku ssaawa 11 ez'olweggulo. Overnight eno Kasiggu erimu okusumululwa, okuwonyezebwa, ebyamagero, okusiiga amafuta n'okuteekebwako emikono, endwadde, obwavu, ebizibu byonna n'ebyetaaga ebirala. Mukama agenda bikolako mu kiro kino eky'olwokutaano luno. Naawe gwe nnaabadde mu bannabbi ab'obulimba, eby'obulimba ng'obikooye, okooye okutulugunyizibwa amaanyi amabi. Overnight ya P5 ey'olwokutaano luno Christian Life Church Makerere Kavule Bombo Road kati wa Colping Hotel ne La Grande opposite Fuelex petrol station okuliraana Umeme. Kanisa bwaguuga era ng'eri mu langi njeru. Jangu osumululwe. Embaga yaffe eyawamu eya Mass Wedding eyasoose okutegekebwa ku Christian Life Church y'ekyasinze okubeera ennene ate okukola ebyafaayo gw'abagole lukaaga lulambirira ku lunaku lumu ne bagattibwa mu bufumbo obutukuvu olwateddako. Kaakati gwe omwami oba omukyala nga muli wamu nga muli eyo temunnagattibwa, oba gwe yakalaba mwana munno ng'oyagala okwetwalira obufumbo obutukuvu, ekyamagero kyo kiikino. Ekkanisa ya Christian Life Church Makerere Kavule n'omusumba Jackson Senyonga bakuleetedde embaga eyawamu ey'omulundi namba 2 ey'okubawo nga 3 Desemba 2017. Teweeraliikirira kintu kyonna, anti gawuni eri abakyala ne suuti eri abaami, gattako keeki ne receptioni byonna bikoleddwako ekkanisa ya CLC. Mu nkuŋŋaana za P5 mu lunch hour ku reception ya Top Radio ne mu saavisi zonna eza Sunday eza Christian Life Church. Okumanya ebisingawo 0704 55 4 22 kanjikuddiremu noti 704 554 noti 22 kanjikuddiremu noti 704 554 noti 22. Tukuze obufumbo era weetwalire ekkula ly'obufumbo obutukuvu.